Balamusiza ko mwenna abali ku Ugandan lifestyle. Balamusiza mwe bali kubeerayo. Rose Construction ku 07788847195. Rose Construction ya kuzimba, brand za mimba n'ebirala bajja byebikolerako. Nze waswa Emmanuel ofuna ku Facebook. Waswa Emmanuel, like na page yange nyonyo. Tuinako bingi bitukolerako. Katandikireko kukufa okukubye abanayuganda enjukwe nga kuno kukufa kwa sheka wafo mlunji omugenzi kati Shk Muzaata bate chitalo nyo chitutuseko ngeguwange kwa ya kedo kutonye yoku macha mpewe sivye yu obude usivu nyokufu bubadengo binache ubika era bubadengo binache blanga wabula kaungezi Sawa zigenzo kuwira kumi, ensi, neesa nyalala. Oluvanyuma lwa maulire ga Shk Muzaata. Okubona ensi, nti abadde amaze okufa. Afidde ali ku ddwaliro lya IHK, wali mu Kampala. Munange, ntwaga twogereko ku Shk Muzaata. Ebirondo byonna ebimukwatako, bye tusobola okumwogerako. Twogera ku musajja, eyazaalibwa mu 1950s. Twogera 50s. Tewaliwo actual date na actual year emwogera keraga omwaka omutuufu mu yazali wabula tulaga nti yazali wa myaka gya 1905 kitegeeza okuva ku 5 balangodda waggulu abatasukka myaka 7 alina okuba nga alina emyaka 7 kukka ngagamu bwe kityo makati awo mwabadde atambulira Shk Muzaata ono azaalibwa omugenzi Shk omugenzi Adam Muzaata era nga azaalibwa wali mu bitundu by'Mbwayise, Lufula Zone, mu Kimombasa, mumanyi obulungi, Seeka w'akulidde Bwayise, era abadde musajja w'omukawempe muno, kawempe mbugo. Seeka mwazaalibwa, era mwakulidde obulamu bwe bwonna. Seeka ono, ebyafaayo byongera okulya ddala emabega. Ebimu ku byafaayo bye mbadde nfollowinga, ebyamuwandiikibwako. Biraga nti Seeka ono, alina akakwata okuva e TZ, kajja katya, kajja ku jajjaawe. Obe yali jajjawo omugenzi Kamadi. Omugenzi Kamadi ye jajja wa Muzaata, kitegeeza yazaala wa Muzaata, then Muzaata najja. Kamadi ono yava TZ, era nga yali musawo wa kinnansi, native healer. Yava Tanzania, najja asenga wano mu Buganda, ku mulembe gwa Ssekabaka Ssuuna, mu myaka gy'1808 mu 8, makati ya okutuuka 1856, ebiseera ebyo. Mu myaka gy'1808. Mwajira. Mwepisele vya Ssekabaka. Then, oyo, omukulu oyo, ya seto linga wano Buganda. Bwa seto linga Buganda, ya kule Ebyafaayo, bweye nyigida, mkuja njaba, eyali, mchala, wa Ssekabaka Ssuuna. Gweba itanga mganzi lwaza, era bwe yamujja njabira, na amuonya. Bwava muno Buganda, ya sara wagenda abere mbali. Era mumbale yo yazaalira taata wa Shk Muzaata omugenzi Adam. Then oluvannyuma ebyafo biraga nti mukyala wa Ssekabaka Ssuuna olw'okwagala okwebaza jajja wa Muzaata omugenzi Kamadi yasalawo n'amuwa ettaka mu bitundu by'Mbwayise. Ettaka libadde balina ba Shk Muzaata lyava mu biseera ebyo. So, maama wa Buganda ebiseera ebyo mukyala wa Ssekabaka Ssuuna muganzi waza kigambibwa nti yalimuwa. Then kwe kukomawo ng'ekigendere kimuwesa ettaka ayagala omusawo we jajja wa Muzaata akomewo wane Bwayise okumpimpi w'anaamulabira okusobola okuba nga amunyongera okumujjanjaba n'ebirala nga bwebimanye era bwatyo Muzaata ne famire ya Muzaata bwekomawo ne damu nezitolinga mu Buganda owekitegeera era oluvannyuma oli jajja olwafa taata wa Muzaata n'atekingova n'afuuka omusika wa kitaawe ne kitaawe byonna bye yali akola naaba nga yabiddukanya. Then, mwami omugenzi Adam, yafa oluvannyuma myaka gy'ekyenda, n'aziikibwa wane kazo. Waziikibwa kazo, yaggyibwawo ate famire nga wafuuse ekibuga. N'atwalibwa ebbombo, simanyi bane Seeka gye banaamuziika, naye eyo bitundu by'ebbombo, taata wa Shk Muzaata gye yaziikibwa. Yazaala Shk Muzaata myaka gy'ataano, omala omuzaala, naye yali musomi wa dduwa, taata wa Shk, mwami Muzaata, omugenzi Adam. Yali musomi wa dduwa era ku myaka 7 Shk Muzaata ebyafo biraga nti yali amaze yali atandise okuyiga okusoma Oluwalabu n'okusoma Kurani ku myaka 7 yali atandise okuba nga abitegeera bulungi nnyo awo yava
nagenda kukusoma okafo kwa buli jogo mke kwa sechula wali kusomera ya Bilal Islamic School uyasomera ku Bilal abulambwe bonno basoka nasomera ko ne wandegeya omukuru ono Shk Muzaata ebyafo biraga nti obuvumu we n'amaanyi gali nagano nokubira we kali ntalo babya attributinga oba tubikuk bili attributed kubulambu yakulira mu bwayise olenso nga bwayise kifo zoni ya watabangu fumujitegira chimomba sante munyo sinyangu wakulideyo katisikafe yukubanga ya kulida mgeto ya kulali azo aggressive ngali cruel eda obukambwewe ne kusomero watu ukangayo to an extent inti nabasomesa kubidari mbu baamuti yanga nyo sekono baamuti yanga nyo Muzaata kubanga lende kukali dugafu ngali giant ni wankubadia limugezi elange nsonga nga kubida huu mp urumu sumbu uliru mdunyo kerao urumu nyizamu Ntituwane kisendi ya leading hako nekustrike kusomero. Chimu yekala kasa, mboe dimasa alia fuga vyo sumeya Bilal. Seka na kule mbeda wanene yekala kasa. Uwoji tegera. Kali ugamba, ye msaja kutuogera koyo. Katia wava, nga mazo kusoma, na continue nga miaka jeshinana. Agenda somera oko University of Medina. Chila gati biyako biyari mwaka sendi. University of Medina jiyagana na somera okongelo kakata mutheoloje we dini. Ilana amusoma na amkakata bulungi nyo. Aseka bwakoma wano nga amaze okusoma okusomera Madina yatandikawo kampuni etwala abantu e Mecca okukola hijja then inafuka kansala w'ebyobufumbo kansala mu byeddiini olw'ensonga nti yatuka nafuka omumanyi seka zimu ku bizinesi abadde akola abadde atunda ndabirwamu wewa nakasero wano obadde adukanyiza ezimu ku mirimu gye kampani ya tours and travel ngetwala bantu ku umra ijo ne umra washitegera so seka nagenda nga developinga ola talent iyo kuogera ola magesge ola kuwele msajyo muivu nafuko msajyo wentomo mudini yo busilamu nafuko msajyo wa amani seka yo kuba sajja nga wala bana sikaliza abada yogere kigamo nga musilamu seka ensine chikola chi ne chuuliza so mudini abade yitaba ngali controversial bwakwata kubana dini abawalepo bwakwata kwa politicians nayo gere kigambo ngenseja chuuliza Shk Muzaata yagambye bwati obwo kitegera je Shk alivyo kwabadde Shk kimukusiza mtu tumule nnyo ensine yemutegera nnyo ensine yemutegera nnyo zentalo za zeyitaba ndi abadde nga ayimirira ejjiko eba jiko sosi ekitiye sosi egwama ekitiyo kiba kitiyo sosi kujiita kajiko ka kijiko kinene Shk abadde ogaya lunye ndi gundi gwe wanta maye Shk olugu ya leba kuba mutabani we okupira ali nakuba somesa kiboko ila mujuke ya mole gatambula nyo Shk we yakubira omusomesa emboko kusomero yoyo Shk obwo kitegera Shk yali nyo musikafo era yo mukuba de batabogerere nyo omukulu Shaban mufti Shaban Ramadan mubaje ku nsonga ye mali y'obusilamu ndoza okutunda mali y'obusilamu eyo zezimu ku nsonga ezivirako omuzikiti gw'ekibuli okuforminga wa Supreme Council gye mulaba k'ekibuli etubira nga mu Uganda tulina ba mufti banundi ebiri tulina mufti ndirangwa Supreme Mufti ndirangwa w'ekibuli tulina ne mufti Ramadan obeya wa wano kodi Kampala Shk y'omu kuba leading olutalo olwo n'okugezaako okulwanirira emaali y'obusiraamu gye baalumiriza mu bajja okuba nga agitunda era batyo Shk yagera n'ekiwa ekiri eky'obusiraamu ky'ekibuli then ate abalina basigala side zen era yabadde ayogera omuzikiti gw'ekibuli nga bulekye kusama okunyonyola yavayo nakikola ki Shk yabadde akulira eddaawa mu ggwanga lyonna Shk ono abadde nga tanagwa aleka waggulu gyoli abalamu ono 2019 era tutandikira nga tudde mabega mpolampola amujjukira Shk ku Kenzo Kenzo amalawoze mbu yagala kuwasa mukyala ng'alinga maama we Shk namuga agenda owase nnyoko neŋŋanda abazajja bano ekintu ekyatabule nnyo Kenzo nayagala n'okuzaala kukuwa okuzaala kukibwa okwegana Uganda ngagamba nti Shk batamwetondera tajja kudda Uganda you know yadda na aliko n'omulyagala Shk amwetondere naye mwana tu Shk yono kana kaimba katumbiza nti mitima gyakaluba Shk omutima gwali gwakaluba nga muzibu nnyo ebyo nga tebimulya mujjukira Shk bwe yatugambira juzi wano kubya yatabukirako ku Martin Semper ne Serwadda baalumba Bobby ku luyimba lw'engule tuliyambala engule tukasabira ba Serwadda bavaya mulimba lwa dini bobo natode mbyofuzi Shk nabagamba mwesonyi omwana Shk tukuna tugamba nti bobo ene kirabo okuva eri Katonda oyo gwe bayita Shk Shk
yobu kubadewa singo utagala seka umaru ngayaga mandi seka umaru yako la miso wazo psidamu atebi achifete wikirizibua muji ukirize mboze ziba dengau se yenga takiriza mseka umaru kusoma dini elalu wadanga amukua takonga amukulokuta zizalu ziba dengo bili kumina mnana mwazi ulida bili kumina msafu seka ya rungu obuganda kunsonga za chapa mungaru chapa mungaru ya tabula nembeira netofali seka na jayo ogwenye na wambagana na baganda abaganda batu kono kumula angira ndiseka alabika mchi mtanzania katistole okubira mtanzania najibabulideko utandikira wa jechiva attribution yeyo kumuita mtanzania oba mchitegede so banga seka oli mtanzania toyagala baganda seka yetaba mu lutalo ne MC Mariachi olomulu jukira Mariachi navano yetonda bino byakola komedi no okuvula amadini ne imaye komedi Uganda yajira ba Mariachi abakomedi aba alinyo best kukuwemula atambulira okususuze nebirala seka yamuga mukuru weso nyo obusiramu alangirira namulangira ko lutalo Mariachi pako yavayo ne yetonda aseka bili 16 yambali ya kitatta kitatta ngafusa omuzibu seka namugamba sebo yoe koniman yamugambe koniman is kitatta kitatta is a koniman okusinzira ku seka Muzaata yanagamba kitatta nti waliva mu office jali mwe yemwaga ya 2010 ajja kusulia buli kimu era mwabira byatu kiri ya kitatta amyagenda mukomera na amalenda ne bank seka na yamugambe bigamani bane bitukirira abobwe ni asaba ko kutuseka yetonera obuganda kwebe ya atadeo utalo niwa katikilo seka tiyata wana niyoru vanyuma seka ya mala nakulaji na kakana waluo seko mlaje na abagata seka ya tabu kila oku jenifa msisi ya tabu kia jenifa tina mfu na hivume evitri kwenyo ya chiga ambiwa mbukwe kwa hafana jenifa kuwa mchala wa seko wa mwini mkono kurusumu kare mbogena wa family wa hizi seka mbade msajia wa family aina abana beto na confirming wale omeka mchala wewe mbade mbanyi kwe kaka sobo lunji ye mchala kurusumu na bunya Muzaata ono seka ye mwala wada ye mwala kula mkesi siye na kutunuza kula mstro division ye mchala seka ya mwede ukufa senior 4 mbade mchala we era na kwezu ya nuba mbade talije wakabali watapuka mbambada nsobite kateka wabati mchala anyway, siya kaa chigenda mwenye na ye, iyo muku bachala wa seka. Mchala umu lebya fobila ganti, ya soka kuwasa mwala wa abujirita. So, bachala ya balinga wabili, pozi ngeri ya wala tuja babanya. Na abana, family man, that is seka briefly for you. Ebida na tuja kongi ya tuja updating, njia biwa njimiza mpola, na watu gende yo. Na inga, mubili kwa seka, bucha aliku IHK, wense mbedo kumanya. Tuja kumanya ebida la, as time is going on. Omukulu Shk Muzaata. Mzee wa Shk Muzaata. Mwebali nyoku wanga mtu kubeda.